Kati emyaka ebiri ng'abantu b'ekkaramoja bafuna ekyeya kumpi buli mwaka ate ng'enkuba bw'etonnya temalayo sizoni ekireetera emirimu byabwe okufa. Kino kyaleeta enjala ani amuwadde akatebe mu kitundu kino era abawererako ddala baalugulamu obulamu. Omuwemba guno bakukolamu omwenge bagulyamu emmere ne bakolamu omwenge. Olw'enjala engeri gy'olaba engeri gye bakola amalwa bino ebintu ebisigaddeyo ebyo. We babisula simanyi babita batya mu Luganda. Bikanja. Bagenda ne babirya. N'osanga oli atamidde, si lwakuba nti mutamiivu, naye ng'ekyo kyalina okulya. Bw'aba takiridde ajja kufa. Ekibiina ky'obwannakyewa ekya Feed the Hungry East Africa kyatandika kaweefube w'okudduukirira abantu beno okusingira ddala mu bitundu by'e Kotido esinga abantu abali mu bwetaavu. Betwawadde olaba abalala bafukamira n'okwebaza kuba bamaze, by the way, bamaze season 3 nga tebasiga oba basiga tebakungula kuba baba bakasiga bwe batyo omusana ne gujja. Wabula mu kaweefube w'okubayamba ssaako n'okwerimira emmere yaabwe balekeraawo okusabiriza bannakyewa kati babagabidde ensigo ez'okusimba. Funa omuwemba ogukula mangu ate gubala nnyo so that ate gugumira ekyeya kati twatutte ensigo ezo. Omusumba wa Good News Church ayina obweraliikirivu nti ne bye balima byandifa olw'ekyeya. Kyentya gwe musana kuba ensigo zetubawadde ziyinza okutuuka wano ate ne guba mungi nnyo ensigo ne zigaana okuvaamu. Kitegeeza bajja kuba bayingidde omwaka ogwokuna nga tebafunangayo makungula. Kati omuntu atafuna makungula emyaka ena era oba osigala omuw'emmere. Kati b'ensigo ezaabwe baali baazirya. Kati asabye gavumenti eveeyo ebadduukirire ng'ebasimira ddaamu oba ebidiba mwe basobola okuggya amazzi ag'okufukirira ebirime byabwe. Tusaba gavumenti naye ekole ku ky'amazzi. Aga irrigation egenda kusolvinga ekizibu ky'enjala kuba ensigo z'otadde mu ttaka ziba zigenda okuvaayo bafune emmere. Ono agamba nti enkuba bw'etonnya amazzi gaba mangi nga nago gasobolera ddala okuterekebwa mu nkola ey'okugasolooza ne bageeyambisa ng'ekyeya kizze. Singa basima ebidiba ne babisimentinga ekidiba ekinene futi nga 10 wansi naye nga kisaawe kiramba football pitch. Mu biseera by'enkuba amazzi gajja kuba mangi nnyo bigajjula era mu gapampinga ne mu irrigating. So tusobola okuyamba Karamoja okufuna emmere nga tetukozesezza tekinologi w'amaanyi nnyo. Tutte ebbanga okuva gavumenti bwe yatandika kaweefube okujjako abakaramoja emmundu wabula nga tezimalibwangamu. Omusumba Solomoni bw'abuziddwa ku nsonga eno agamba nti wakyaliwo okusomozebwa okutali kumu. Onoolaba nti eri based on security and insecurity. So gavumenti ya Uganda eba eteekwa buteekwa okukwatagana ne gavumenti ye Kenya. Bw'odisaaminga omukaramoja omupokooti n'asigala nga tali disarmed n'omutulukana ng'ate n'olutale South Sudan lukyagenda mu maaso ng'emundu esobola okujja. Olaba ne bw'oba ogaba emmere oteekwa buteekwa okubeera ne security. Enjala kimu ku bintu ebikaba by'abakaramoja akayirigombe era nga bangi baluguzeemu obulamu.